Oh yes, Eddie Kenzo yasobodo kumanti asaba omukozi wa Galaxy amanyikidwa nga Flora Obufumbo. Bino byonna byabadde wa kumpaka za Galaxy FM zina Music Awards ezigalawo. Yes, omwaka mu kutsayo ky'okuyimba bingi byabaddewo. Amazina gasobodde gagenze mu maaso n'okuba nti obolyawo. Yes, gasobola okuba nti gazinibwa. However much Kenzo yamize pini n'agambe gwanga nga bwali singo era bw'atyo n'asaba omuwala ono obufumbo asobola okuba nti amufumbira etoke, asobola okuba nti awona obuwuulu nga ebintu ebirala nga ensibo ekimanye nti musajja muwuulu, yasazeewo okuba nti yes asaba obufumbo. However much ku mbaga kuno nasobodde okuba nti ndabirako ebintu ebingi ebyenjawulo era nga bitugenda okuba nti tukutuusaako right about now byetugenda okuba nti tutuusaako mpolampola tukaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanyanirebosibamutantambi James Richibwe Maxud Junior. Webula kuba nti otambula nange, webula kuba nti osubscribinga, webula kuba nti ever obeerawo mpolampola n'ogamba yes nina okutambula ne Lee Jimso lisobole okuba nti tutuusaako amawulire nga bwe galina okuba nti gabeera mpolampola. Ngenda kusaba Blood ogende mu maaso n'okuba nti osubscribinga. Yes, ngenda kusaba ogende mu maaso n'okuba nti osubscribinga. Olumala okusubscribinga then tulabe ekintu nga bwe kitambula. Nagamba wano eno nze sireta palapasi, nasala okuba nti kuleetera amawulire agasobola okuba nti gatambula obaoliawo mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga, era nga ngenda kusaba Blood osobole okuba nti otambula nange mpola mpola. Now eggwanga lyonna likimanyi ne Uganda yonna ekimanyi nti Kenzo muwuulu. Kenzo butyanga Rema agenda tanaba kusobola kuba nti afuna mukyala obaoliawo asobola okurepresinga Rema. However much agenda mu maaso n'okusobola okuba nti yerozaako alozaako abantu ab'enjawulo. Fena tukimanyi nti obaoliawo Precious Remy mpolampola agenda mu maaso n'okuba nti akigwako, era nga wetwogerera Precious Remy akola ku Galaxy FM 100.2 zina. Yes mpolampola omukyalo nakula morning saga akasambatuko kogata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Jonathan Nalebo ne Neranek komedian oyo mupya mpolampola yabajoinize kogata ne Ditacha omusansa bazi mpolampola. Naw buli kimu nga kyagenze mu maaso n'okuba kikyuka wetwogerera. Yes musajja mukulu amanyikiddwa nga Kenzo yasobodde okuba nti yavaamu ekigambo, yasobodde okuba nti asaba mukyala amanyikiddwa nga Flora, ng'ono Flora akola ku Galaxy FM, yasobodde okuba nti amusaba omukwano ng'amugamba nti waaye ewange kitagala ndi single and searching, lwaki tojja n'onyamba n'ombeerabeera mu kompola mpola ekiro kyo nekitambuza obaoliawo tusobole okuba nti tulaba waje kigenda. Kenzo yasobodde okuba nti akikola n'asaba omukwano, era nga emboozi eno tugenda kuba nti tugikutuusaako nga bwetambula. Giweze emyaka ebiri bukyanga Rema agenda. Rema ali mu ssanyu ne Dr. Hamza Ssebunya balina Bulaaya balya bulamu. Kenzo y'omutuufu oba mpolampola gwe tusobola okuba nti tukutuusaako nti ono gw'ayagala buli kaseera sisitimu zigenda zikyuka. Mataka yakibeeramu ko n'akivaamu, Ibrahim Namulondo yakibeeramu ko n'akivaamu. Mulabe nakku zino agenda mu maaso n'okuba nti arokinga kulokera Spice Diana, simanyoba omuzanyo gunagwa naye nga nakyo sisitimu wekyetambula mpola mpola. Kenzo agenda mu maaso n'okuba nti abataraga anoonya mutuufu yaani mpola mpola, tetumanyoba gugoba tegugwa tuulirakawo mpola mpola. Linya Jasmine agenda mu maaso n'okuba nti akibeeramuko bwakivaamu bwakibeeramu bwakivaamu paka sawa zino tetumanyi kituufu oba akyakirimu bwa yakivaamu mpola mpola. Kenzo bingi obaoliawo byagenda mu maaso n'okuba nti ayitamu naye ng'ate si kyekikulu, wetwogerera Musuuza yavuddeyo n'asaba omuwala ono obufumbo. However much n'omuwala yagambye nti nange ni singa nsearching, osobola okujja n'osobola okuba nti ompasa obaoliawo ne tusobola okuba nti tukola amaka agaddala. Kiggwa oba tekiggwa, kiggwa oba tekiggwa byetugenda okuba nti tukutuusaako mu episode eziddako. Nkugambye Kenzo yasaze okuba nti asaba omukwano ate n'omuwala n'agamba nti alirede ayagala Kenzo amuwase, era nga system bwetyo bwegenda okuba nti etambula mpola mpola. Yes olunaku lwabadde lwa kutaano era nga tugenda kuba nti tubikutuusaako. Bampita Ntambi Jimso Rich Boy Maxud Junior webale kuba nti otubeerako, webale kuba nti owekuumira wano mpola mpola. Tugenda kutuusaako n'ebirala, ngenda kusaba ekintu kimu subscribing egwe yatandika kuba nti osubscribinga famire egeje gaziwe ebeere nnene, olwo tusobole kuba nti tukutuusaako ebintu nga birina okubeera. Bampita Rich Boy Maxud Junior bye bye for now, webale nnyo, webalire ddala.